إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وعد الأمانة ونسخ الأمة وجاهد في الله حق الجهاد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما تندى ملونجي واجتبوا الله سبحانه وتعالى تمسى الله السوق سلام مذيبك نبوة في محمد صلى الله عليه وسلم Tuwebaza Allah subhanahu wa ta'ala atuangaziza paka akaseera kano embeera ez'enjawulo gyatu zatuyisizzaamu Allah subhanahu wa ta'ala mulimu ezi enzito eri obulamu bwaffe n'ezi ezisanyusa mwebyo Allah byatugezesezza nabyo nga bizito eri obulamu bwaffe tugumiikirize Allah subhanahu wa ta'ala mu nkola ze mulimu okugezesa Ate mwebyo ebisanyusa obulamu bwaffe Allah byatugeredde era tugumiikirize tukimanye nti n'essanyu liva eri Allah subhanahu wa ta'ala tuleme kwonoonera mu ssanyu eryo. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'obuwangaazi tumusaba Allah buteremu omukisa era tusaba Allah atunyereze ku nkola eno ey'okwejjukanya eddiini y'obusiraamu. Tuli ku mutawaana ogw'okubeera nga twejjukiza oba twejjukanya ku kigambo ekinene as-salah. Ekigambo swala twagamba nti bw'okyogerako nitugenda kyejjukanyako omuntu kyasooka okulowooza kwe kuba nti asaalidde emyaka gy'alina kati nga omugaso gw'okukyejjukanyako guyinza obutabaawo. Ne muganda wange nkujjukiza nti okujjukiza kugasa buli muntu yenna nga yakkiriza Allah n'omubaka we. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmu'minin wadhakkir فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ جُكِزَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى يَغَامُ مُبَكَا وَنْتِي أَتُجُكِزِ أَيَانِ أَتُجُكِزِ إِكُبْيُونَ بِكْوَاتَغَانَا كُدِينِي اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى فَإِنَّ الذِّكْرَ كُبَانْغَا إِكِغَامُ كُجُكِزَا وَبَكُجُكَانْيَا تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ تِيغَا سَانْيُو تِيغَا سِزَدَّلَا وَمُدُّ يَنَّا أَلِيمُو كُكِرِزَا اللَّهُ نُمْبَكَا وَي أَغَلَانْغَا إِمْبِيرَا إِزِنْجَاوُ لُوزُ تِيتَام Obuli yao tuweda bida ulusi ntugayala, ulusi nga tuwakuata si bulungi mu nsonga zino ezi sala. Murundi ogwa gwa barakallahu fikum, tuwalaba omutwali tuli kigambo kyaita tahara azjeno okwetukuza, kituliko azjeno barakallahu fikum, kigambo tahara tuwalaba emiteeko gyakyo al-istinja wal-istijmar, tulaba al-wudu'i, tulaba ebijikwata ku wuzu eyo. Tugenda ku ghusul muteeko ogwokusatu okunaaba era kwe tuliko tujja kuba tumaliriza ekigambo tahara ne ekigambo kyoeta tayammam tahara tujja gimaliriza insha allahu tabaraka wa taala ne omusomo ogwa tayammumu oba kye bayita okusaaba ettaka ekigambo kye bayita okunaaba omubiri barakallahu fikum al ghusulu Urundi ogwedde twalaba kunaaba ezo ezetteeka mu Isiraamu okunaaba omubiri twagamba nti kwe kubeera nga onaaba omubiri gwonna otobya omubiri gwonna amazzi n'ekigendo ky'okwetukuza twalaba ku mpagi z'okunaaba omuli bisimilla omuli enniya n'okubunyisa omubiri gwonna amazzi tetulaba n'ensonga lwaki tunaaba insha allah subhanahu wa ta'ala asbaabu lghusulu ensonga ezituviirako okunaaba omubiri nga bw'oba ensonga eno ekutuuseeko n'otanaaba munnange oba tufunye wuzu oba tutukudde ate oba oluusi n'onaaba mu ngeri eyagadibe nga lye amakulu n'onaaba mu ngeri nga si ya buvunaanyizibwa eyo nakyo era kitegeeza nti oteekeddwa okunaaba ng'ogoberera procedures nabbi sallallahu alayhi wa sallam zatussizaawo ku kigambo kye bayita okunaaba
Wabaraka Allahu fikum wa jazakumullahu khayran. Omurundi guno, insha Allah subhanahu wa ta'ala, tugena maso na te nokwe jukanya kuchigamba chibaita okunaba omubiri oba ghusulu chibaita okunaba. Twalaba ku nsonga ezetera okunaba oba ngiranga zezikola enaba ezobweteeka omuli janaba. Tulaba ensonga ezireeta janaba, omuntu ayina janaba ayina kuba ng'akoze eki nayitibwa mujinibu n'ebirala ebyo twabiraba mu episode zaffe ezasembayo insha Allah. Kati nga ku mulundi guno insha Allah tugenda kulaba olunaaba olwokubiri olw'etteeka gye tuli n'olunaaba olwokusatu olw'etteeka. Twagamba nti olunaaba olwokubiri haidhun, lwe lunaaba lw'abakyala nga bavudde mu nsonga z'ekikyala. Olunaaba olwokusatu nifas, bannufasa be bakyala abali mu nsonga ez'ekizadde. Kati bamaliriza ensonga ezo nga amaze okuzaala, periodi eyo neggwaako, bateekeddwa okunaaba olunaaba lwe bayita olwa nifas. Ate era tubayo n'olunaaba olwa omusiraamu ng'asiramuse, deni ne tunaaba n'olunaaba olw'omufu. Omuntu ng'afudde muganda waffe mwannyinaffe, Allah bw'amuggyamu omwoyo, tuteekeddwa okubeera nga tumunaaza ng'etteeka era ng'okunaaba okwo kwa tteeka. Yaani okunaaza omufu kirimu ebyo ebyetteeka biteekeddwa okukola. Wabaraka Allahu fikum wa jazakumullahu khayran. Naam, ekigambo kunaaba nga bwe twakiraba katugenda ku kigambo kunaaba olunaaba lwa haidhu ne nifas. Olunaaba olwokubiri olw'etteeka lweyawulidde abakyala bokka, n'olwokusatu lweyawulidde abakyala bokka, lwe lunaaba lwa haidhu ne nifas. Haidhu kwe kuvaamu omusaayi ogwa buli mwezi, mukyala avaamu omusaayi ogwa buli mwezi. Khuruju damu okuvaamu omusaayi nga guyita mu bifo bye eby'ekyama, ekyo ng'enteekateeka eyo ya buli mwezi era nteekateeka ya bulamu. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bwe yateekateeka omukyala ng'omubiri gwe gujja kubeera nga gwekola saaviisi, gwekola saaviisi buli mwezi ng'avaamu omusaayi ogwo nga guyita mu bifo bye ebya private parts. Kakati barakallahu fikum, tulina bye twagala okusooka okumanya ku nsonga ezibbiri. Tugenda sooka haidhu yo esooke ggwe, then tumalirize ne nifas. Tugenda byogerako katonotono kubanga ennaaba ezo z'abakyala, oboolyawo ate ffe abasajja tezitukwatako nnyo, naye era tuyiteekeddwa okubaako bye tumanya, oboolyawo tusomese bawala baffe ne bakyala baffe. Naye nga ebiri diipu mu byo bingi byetaaganga mukyala, somesa mukyala munne. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khayran. Haidhu tugambye nti kwe kuvaamu omusaayi gwa buli mwezi. Ebise ekisookera ddala kyokiteekeddwa okusooka okumanya nti eyo nkola eyo enteekateeka ya Allah ey'omukyala, si bulwadde. Bakyala bangi nnyo beeziizaako okugenda mu nsonga z'ekikyala buli mwezi. Ekigambo ekyo kiri haramu, si kituufu. Okuggyako kirina ekiyinza okukkirizibwa eyo daruratan, naye omukyala ateekeddwa okuleka embeera ezo Allah zateekateeka ku mubiri gwe zitambule nga bwe yazaagala. Era we wali obulamu bwe, we wali n'okutegeera kwe. Omukyala tagenda mu nsonga okuggyako oyo Allah gw'akomezza obukomya. Amakulu nga ye atuuse emyaka egiba nga takyasobola kugenda mu nsonga ezo. Naye omuntu nga ali myaka egigendamu tasaana kweziyizaako kugenda mu nsonga ezo, kubanga ekyo kye kimu ku ebyo ebireeta omubiri gwe okubeera nga mulamu era nga gweyagala, n'obwongo bwe okubeera nga buli kaseera butegeera ebiyidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Era bw'otunuulira abakyala abalibeera mu mbeera y'okubeera nga beeziyizaako ogenda mu nsonga, ebikolwa byabwe si bye bimu ne abo abateziyizaako. Ennaku zino ebikolwa by'abakyala weesanga nga bisusse wandibadde olowooleza nti omukyala asobola okukola ekintu ne weewuunya, naye era ogenda okunoonyereza nga bye bino obutwa bwe beeteeka mu mubiri, n'aba ng'amala emyezi esatu tagenda mu nsonga, myezi ena tagenda mu nsonga, buno obutwa bwe bayita smart family planning. Ate nga ekigambo family planning tekitegeeza kwekuba butwa obwo,
oba ku milampeke ezobutwa nezije kuzizaako okubeera nga ogenda mu nsonga nga Allah bwe yateekateeka subhanahu wa ta'ala. Ebitontono ebyetaaga okumanya ku nsonga zino ezo omukyala ali mu hayith esookera ddala hayith gaitu tusoke hayithu banywa tusembyo nifas. Omukyala bw'aba mu hayith esookera tulina okumanya amala mu bbanga ki. Ennaku mmeka omukyala z'amala mu hayith tugambye nti eyo nteekateeka ya buli mwezi eri buli mukyala yenna Allah subhanahu wa ta'ala gwe yatonda nassa ku nsi kuno wali wateeka okugenda mu nsonga z'ekikyala okuggyako abatagendamu era nga nteekateeka ye Allah subhanahu wa ta'ala. Okusinziira ku bamanyi ab'enjawulo abanyonnyola ku nsonga zino ez'ekikyala abakugu batukakasa nti omukyala ebbanga ettono lyamala mu hayithu yawuman wa layla liri ekiro kimu liro eriri yawuman olunaku n'ekiro zessaawa abiri mu nnya essaawa abiri mu nnya amakulu omukyala asobola okugenda mu nsonga ku ssaawa emu n'avaamu enkya ku ssaawa emu talina mutawaana gwonna barakallahu fikum abeera nga aliku nnomo kyegeza nti ekiseera ekisembayo okuba ekitono ku bakyala okuba okugenda mu nsonga zaabwe kyasembayo okumalamu nga kyekitono lunaku n'ekiro kyalwo. Kakati waliwo embeera mu bakyala tujaziraku maaso eyo ndowooza agendamu n'avaamu n'agendamu ng'alinga omusana bwe gwaka ne guzikira eyo embeera buba bulwadde omusaayi gwa hayithu guba gujja nga gufa mu kifo ekyo era nga gusobola okumala olunaku n'ekiro kyalwo nga kyekiseera esembayo okuba ekitono ate ekiseera esembayo okuba nga kye kinene ennaku 15 newankubadde nga abamu bagamba ennaku 14 ze wiikisi 2 kati wakati awo kuba ku lunaku olumu okutuuka ku nnaku ze twogeddeko 15 oba 14 wakati awo buli muntu ayinawo ennaku ze ayinawo omuwendo gw'ennaku ze zemmala mu 3 zemmala mu 4 zemmala mu 5 kisinziira ku butonde bwe oluusi n'embeera gyawangaliramu embeera eyo wabarakallahu fikum. Ekyokubiri kye tulina okumanya ku nsonga eno eya hayithu nti omukyala yenna bw'agenda mu hayithu aggibwako ekimu ku mirimu obusiraamu Allah subhanahu wa ta'ala jiyalaba nga gisobola omuggibwako Allah tabaraka wa ta'ala yakendeereza oba yayanguyiza omukyala ali mu hayithu n'ennifaasi yamwanguyiza embeera z'okusinza n'abeera ng'emirimu egimu gyamuggibwako mirimu egyamuggibwako egiriko obujulizi obw'essimbalaala obunywevu giri emirimu ena. Amakulu omukyala bw'agenda mu hayithu gina emirimu ena tagikola. Omulimu ogusooka gwe mulimu gw'okusaala ibaada y'okusaala Allah agimuggyako. Lwaki agimuggyako? Gina emirimu ena gyonna gimuggibwako lwakuba nti gy'amaanyi si lwakuba nti munagisifula. Kyala basinga obungi bw'agenda mu hayithu yeeyita munagisifu yeyakira alaba takyasobola kukwata ku muntu takwata ku mmere z'abantu no omukyala tabeera teyeenyinyalwa lwakuba nti agenze mu nsonga z'ekikyala. Wabula emirimu ginena gyamuggibwako omuli eswala tasaala era n'omulimu ogw'okubiri tasiiba n'ogw'okusiiba gwamuggibwako kuba nagwo mulimu gw'amaanyi. Omulimu ogw'okusatu gwamuggibwako kwetoola kaaba attawaafu tawaafu omukyala obwo aba mu hijja oba bw'aba mu umura mikolo gya hijja ne umura tawaafu tagikola teyeetooloola kaaba wabula ebisigadde abikola era bye bimu ku biraga nti omukyala teyennyala weenyinyalwa wabula yaggibwako emirimu egy'amaanyi newakwadde nga hijja okuva weetandikira paka weekoma mulimu gw'amaanyi era kirungi nnyo omuntu agenda akole hijja nga akyalina amaanyi osigeno ba myaka bikwe omuntu wagenda myaka 5-7 ebimisinga babikolera bukolesi ku maanyi ageetaagisa okukola emirimu n'okutuukiriza empagi za hijja zonna nga bwe zimanyiddwa obulungi.
kati omukyalo ono byonna abikola adduka Swaffa ne Marwa kuba ebiwaji agenda emina ne Muzdalifa ne Muarafa abaayo okujja ku tawafu yotagikola obujulizi bwe buli bungi era nga buva ku mama Faisha radhiyallahu anha hijjemu bweti gye baakola n'omwami we embeera eyo yamutuukako n'atumya omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti ya Rasulallah ngenze mu nsonga n'amugamba nti kola byonna illa tawafu kola byonna byonna okujjako tawafu gireke ogwo gwe mulimu ogwokusatu ogujjibwa ku mukyala then omulimu ogwokuna ogumujjibwako kwe kubeera nga tagenda mu nsonga za buliri ne bbaawe teyeegatta na bbaawe Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti yasalunaka anil mahidhi hamani bakubuuza ku bakyala abali mu nsonga zaabwe Allah subhanahu wa ta'ala yatuma mbaka atugambe ekigambe gati fa'tazilu nisa fil mahidhi Allah gati kul huwa adha bagambe ekyo kinakuwaza kinyizo fa'tazilu nisa fil mahidhi abakyala mubeesonyiwe amakute mbakowola mu nsonga za buliri fil mahidh ngabali mu nsonga zawe hatta yatuhuruna okutuusa nga batukudde Allah gali fa idha tataharuna bamala okutukula ne bava mu nsonga ezo fatuhunna min haithu amarakumullah olwo mugende gye bali mugende eri nnimiro zammwe ezo mu mbeera zonna Allah ze yabakkiriza okubeera nga mugenderamu mu mbeera eyo kati gy'emirimu ene egiriko obujulizi obw'essimbalaala omulimu ogusooka tugambye kwe kubeera nga omukyala tasaala ogwokubiri tasiiba ogwokusatu teyetoola Kaʿbah ogwokuna teyeegatta na mwami we mu nsonga ez'obuliri waliwoga nti ensonga z'obufumbo obufumbo bulina ebintu bingi omukyala waddemba okudduka ne bbaawe waddemba okuzannya waddemba okumunywegera waddemba okumulerako waddemba okukola kyonna kyayagala ng'ali mu nsonga ezo illa al ijimaai okujjako okwegatta mu nsonga ez'obuliri wabarakallahu fikum tusanga omukyala atukudde kati ebyo byebiriko obujulizi obujja obwasimbalala ebirala biriko ebigoye bamanyi bingi nga boolaba okusoma Qurʼani kuliko endaba z'abamanyi eziwera omukyala ali mu nsonga asoma Qurʼani kuliko endaba z'abamanyi eziwerako ate nga bonna bamu bagamba nti agisoma alabaga nti la tagisoma nolwekyo ekyo kiri gy'oli ggwe omuyizi w'abaseeka okubeera ng'olunda ku kirwa ky'ogera nakyo naye nga muhimu ti omukyala ali mu nsonga wabanga waliwo obwetaavu bw'okusoma Qurʼani agisoma insha Allah subhanahu wa ta'ala kabanga waliwo obwetaavu bwayo gamba ng'omukyala ng'abadde ayina ebitundu byakwata mu Qurʼani amakulu ng'akwata Qurʼani muntu akwata Qurʼani buli kaseera aba ayina okuba ng'ayina ekitundu kati omukyala oyo tugamba nti paka ennaku z'ettaano ziriggwako nga tatula mu Qurʼani la agende mu maaso n'okukwata Qurʼani ye nobeerawo abakyala nga musomesa wa Qurʼani musomesa wa Qurʼani muhadara oba mu musomero oba mu ddalasa oba buwa naye bisabuga nti agende mu maaso n'okukola omulimu ogwo amakulu Qurʼani agikwateko mu kaseera ako weetyetaagisiza wokka ate ono agisoma buli nnaku nnyina embeera z'osoma Qurʼani buli nnaku esingako obulungi kwe kubeera nga omuddu ono omukyalo ono asoma Qurʼani eyo ng'agijja mu mutwe oba ku ssimu nga si mushafu guno kugukwatako ng'ali mu nsonga alimuhimu ti ebigabo byamanyi bingi ku nsonga eyo saatu biyingiremu kubanga tetwazize kusoma masaid bal twazize kusoma mukyala ali mu haidhu anaaba atya era biki ebimukwatako ebyo nga tubimaze barakallahu fikum kati omukyalo ono bw'amala okumaliriza ennaku ze ateekeddwa okunaaba olunaaba lwe bayita olwa haidhu ateekeddwa okunaaba olunaaba lwe bayita olwa haidhu era lwetwagala okwejjukanyako yaonehi tabaraka wataala amateeka agafuga omukyala ali mu haidhu ge gafuga omukyala ali mu nifaasi era byebimu ebyamuggibwako byebimu teyeetoola Kaʿbah tasiiba tasaala teyeegatta na mwami we Qurʼani nga bwe tugambye nti abamanyi bagamba agisobola bagamba nedda ala ne bagamba nti agisome awoka we yeetaagisiza era nange ekyo kyenatebenkera nakyo wabarakallahu fikum ti omukyala ali mu haidhu asome Qurʼani awe yeetaagisiza wokka so si buli kaseera naddala okubeera nga oli abadde si musomi waayo ate bw'aba mu haidhu naye ajjukira ogisoma eyo embeera nayo mu bantu mweri era esaana okubeera nga eyeewalibwa
inanga nomuchala alimu nifas omuchala omuzadde tugenti nifasi gwe musayi gwe kizadde muchala bwazala alaba omusayi katunayo waluwo ennamula y'omuchala oyo ekisookera ddala ddala omuchala alimu hai alimu nifas ebimufuga byebimu nebyo noyo alimu haidhu nebifana nayo y'omusayi ogumuvaamu gwe gumu noguli wabula bintu tekeddwa okumanyibwa ekisookera ddala omuchala azadde amala kiseera kimu nifas amalamu ekiseera kya layiran yauman wa layira era ng'owa haidhu n'omukyala wa nifas naye asobola okumalamu ekiro kimu manya olunaku lumu n'ekiro kimu eyazadde leero ku ssaawa emu enkya ku ssaawa emu omusanga asaala ng'omusaayi gukalidde tewali mutawaana ku ekyo ate ebbanga lya nifas erisembayo obunene ku mukyala lyamalamu ennaku amakumi ana arobaina yauman zennaku amakumi ana n'ebiro byazo kakati abakyala abasinga obungi bo baatwala ekintu eki ti omukyala bw'azaala amala ennaku amakumi ana nga tannaddayo kusaala naye ekyo si kituufu wekyo bwe kirira wabula ebbanga erisembayo kale oga nti naye nabaaki ziri ennaku amakumi ana oluvannyuma lw'okuzaala kitegeeza nti wakati awo omukyala asobola okuwonerawo mu nnaku ezimu waliwo nga mu wiiki emu ye aba omusaayi gulekeddeawo abalala mu wiiki bbiri abalala ennaku ttaano abalala ennaku kkumi na bbiri amakulu buli mukyala alina ekigero ky'ennaku ze kyamala mu musaayi ogwo ogwa nifas so si kutwala nti ennaku amakumi ana waliwo abakyala nga yaterera mu nnaku ttaano oluvannyuma lw'okuzaala kwe awo allah n'atandika omubalaka esswala ye n'alinda ennaku amakumi ana ngaezo zonna tasaala ali awo zennaku kumpi asatu mu ttaano nga tasaala swala n'emu gwe mwezi gumu tulina okwegendereza amateeka gano baganda bange bannyinaze ti omukyala bw'azaala ekiseera ky'omusaayi guno okuggwaayo ogwa nifas buli omu alina ayina ebbanga lye ayina ennaku ze za omuwendo gw'ennaku ze okusinziira ku butonde bwe allah ye gyemutondamu so si kumalayo nnaku amakumi ana la bwe ziba nga ziweddeyo kyekyo ekigero ekisembayo nti abalwamu ennyo nnaku ana ate mu kino ekya haidhu nnaku kumi na nnya ku abo abasembayo ate abasooka bafaanagana lunaku n'ekiro kyalo ne mu nifas lunaku n'ekiro kyalo kakati ebino ebigambo tugenda bigattawo olw'ensonga twagala nnyo kubyawula ate tetugenda nnyo bigenda wala kubanga mutuufu bisaana nga omukyala yabisomesa wa baraka llahu fikum wa jazakum llahu khairi ebbanga omusaayi omukyala okakatibwako nti kati ali mu nifas kati tesaawa eno ali mu nifas akyasobola kusaala amala kulaba ku musaayi newankwadde ng'omusaayi ogwo guzze ng'omwana tannajja wano waliwo ensobi ekolebwa ku bakyala nga bagenda okuzaala nti omukyalo bw'awulira ekisa ekyotandika omumusimba bati nekimunyoola ng'ebyeswala abivaako gati ebyeswala nedda naye oteekeddwa okumala okulaba ku musaayi n'olwokugibwako eswala ama bino ebisa simanya amazzi agasooka looteekwa kusaala munnange oteekwa kukola nteekateeka yonna obeere nga osaala okutuusa nga omaze okulaba ku musaayi ne bwewaba nga omwana tannaba kutuuka naye ng'omusaayi guzze awo okusaala kuba kujjiddwako okutuusa omusaayi ogwo omala okuzaala gusigala gujja okutuusa mwezi ennaku zetwogeddeko wa baraka llahu fiikum era ebyaziizibwa ku mukyala ali mu nifas tugabye ebyaziizibwa ku mukyala ali mu haidhu byebimu wa baraka llahu fiikum n'ebitende ebisinga obungi n'ennamula ezisinga obungi zezimu ku bantu bano ababiri ali mu nifas n'ali mu haidhu kakati tugagala kumaliriza odiyo yaffe eno omusomo gwaffe guno insha allah subhanahu wataala n'okunaaba kw'abakyala ab'emirundi ebiri gino abali mu nsonga zino nga tubiyisa mu bufunze insha allahu tabaraka wataala omukyala senga amaliriza okubeera nga akalira saayi guweddeyo ogwa haidhu oba
ogwa nifas choke haidhu kubanga inaba yemu byawukana mukatono insha Allah subhanahu wa ta'ala omchalo no babage ndokunaba insha Allah eshokira dala wajibu chateko kuweranga anabo nabalo haidhu oba nifas teeka elabo otalunaba gubogo na kusali swalanga bizifa paka roli lunaba kubanga bato byasemesa ombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Omukyalo ono kirungi abeerenga ateekateeka okunaaba kwe mu mbeera ez'enjawulo nga afuna amazzi agabuguma amazzi naddala ng'oluusi galimu ne kawoowo olw'okuba nti oluusi omusaayi guno we gubadde gusetolinga amakulu we guviirayo we guyite kuba liguvaamu omusaayi ogwo guyina ekimu ku bitendo nti guba guwunya kati omuntu ono bw'aba ng'asobodde okukozesa amazzi gano agali mukawoo ahsan okubeera nga agoba olusoro olubeera nga luli mu mbeera eyo efaananako bwetyo era omukyala agenda okunaaba kwe wabarakallahu fikum afuna obugoye obuli soft nebusooka bulongoose ekifo ekyo okakasiza ddala nti tewali musaayi guva munda nabweru ogusigaddewo insha Allah subhanahu wa ta'ala era nga bwatuuka okwerongoosa yerongoosa n'obugoye obwo naddala oba bukoton businga obulungi n'afula n'okulaba nga obaoliawo embeera ez'enjawulo ezikakasa nti omusaayi guweddeyo abeera nga azikeberera ku bugoye obwo insha Allahu subhanahu wa ta'ala then n'agamba nti bisimillah n'anaaba ebifo ebyo ne bitukula bulungi then n'anaaba mu mutwe n'anaaba sayidi yaddyo n'eyakkono n'afuna wuzu bwetu okunaaba okwo tekuyina nnyo kyanjawulo kiri awo tekuyina nnyo kyanjawulo kiri awo yadde waliwo bingi ebiteekebwamu nti ate amala okunaaba ekifo kino ekyawaggulu nakkiira paka wansi ate n'addamu n'anaaba ebituufu ebyonna byogerwa naki naye obujulizi bwabyo bwe businga okubanga butono wabarakallahu fikum tujja kubeera nga tufunayo okusomesebwa mu odiyo eno ekigenze ewalako okusinga ku ekyo kuba nnyinaffe abakyala bajja tukole odiyo insha Allah nga batulaga ennaaba zino insha Allah tujja kubeera nga tuziyiseeyo mu bakyala wabarakallahu fikum basobole okubeera nga bazeemanyira wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairan bino wamanga tubyetegereze mu kunaaba kuno kwa haidhu nti omukyalo ono nga bwe tugambye nti afuna obugoye n'anaaba n'amala n'afunaafuna ne wuzu kuba okufuna wuzu kirimu oku ku kunaaba procedures ze zino kisookera ddala kugamba nti bisimillah n'anaaba mu ngalo n'anaaba ebifo ebyekyama ng'akozesa obugoye obwo ne sabbuuni owakawoowo oba amazzi agalimu akawoowo then bw'amaliriza n'anaaba omutwe era ng'omutwe guno guteekeddwa okubanga enviiri nsubulule naddala ku nifas ziteekeddwa okubanga nsumulule ne haidhu ekirimu kkooga nti kale enviiri zaazireke tazisumulula ye janaaba naye haidhu ne nifas enviiri z'omukyala ziteekeddwa okubanga nsumulule azisumuluddeyo n'azinaabamu zo ne zitukula then ne yeekuuta n'anaaba sayidi yaddyo neyakko neyemyunguza n'asembyayo okufuna ewuzo ne nifasi bwetu bwefaanagana wabarakallahu fikum naye yo ekyukamu katono ti oluusi wano mu kunaaba kuno asooka afuna amazzi agabuguma anyiga olubuto luno n'ekiwero n'amazzi ago agabuguma nga yetaddemuuko okulaba okubeera nga obaoliawo wabeerayo omusaayi ogwakwatira munda eyo gusobola okubeera nga gubumbulukuka ne gufuluma wabarakallahu fikum wajazakumullahi khairi bamala okunaaba era afuna ewuzu nga bulijjo olwo nno aba atukudde insha Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo ku nsonga zino ebbiri ku naaba z'abakyala zino ebbiri byandibadde bingi naye tujja kukoma ku ebyo tugaite ebirala bijja kubeera nga bireetebwa mu odiyo zaffe eziddako era nga tuyambwako bannyinaffe insha Allah subhanahu wa ta'ala okunnyonnyola ekisingako awo obaoliawo ebiyinza okukaluubirira omuntu okunnyonnyola nga musajja ekigambo kye bayita enviiri
ennyongeko oba ennyongeko ku mukyala nga anaaba haidhu wa nifas enviiri ennyongeko abaffe omukyala oyo aba anaabye okuddamu nti la naddala bakyala bangi enviiri zaabwe ennyongeko ebirala ekyo kyennyini ekyo kikolimo kyala ayunga ku nviiri aba n'ekikolimo aba mu kikolimo kya Allah subhanahu wa ta'ala ombako sasala yagaa nti Allah yakolimira omukyala ayunga ku nviiri ze n'oyo amuyungako bwe bayunga n'ayunga bonna bakolimire kakati ng'oggyeko kuba nti bali mu kikolimo kya Allah naye ate n'okunaaba abatanaabangako omuntu ayunga ku nviiri ze naddala ng'ayungako bino ebiguwa ebirala bye bayita buviiri n'ebirala oyo tanaaba olw'ensonga nti enviiri zaffe guno mubiri enviiri z'omuntu zino mubiri era bwe zizingiramu amazzi zinnyikira paka mu mutwe n'ogunnyikira twalaba nti mpagi z'okunaaba taamimu lbadan bin maai okubunyisa omubiri gwonna amazzi ne gunnyikira kati omuntu ono yasiba ku nviiri ze ebiguwa eya pulasitika byo biyisako biyisa mazzi tegayingira mu mutwe gwe tegayingira mu nviiri ze n'okyo bannyinaffe tubakubiriza nti Allah yabawa enviiri ze mba mutonaatona naye okuziyungako bino ebiguwa kiri haramu Allah subhanahu wa ta'ala yakiziyiza era si kintu kya buvunaanyizibwa omuntu yenna akikola abeera aliko ekikolimu ate era nga n'okunaaba kwe kubeera nga kuzibu nnyo wa baraka llahu fikum wa jazaakum llahu khayr kaka tumaliriza ne ebigambo bino nga bisatu oba bina esookera ddala omukyala ateekeddwa okugobera polisidya z'okunaaba bw'amaliriza okubeera ensonga za haidhi ne nifaasi ateekeddwa okunaaba kisookera ddala ekyokubiri ateekeddwa okugobera polisidya ez'okunaaba so si kuva eri n'onaabanga ebya bulijjola oteekeddwa okugobera polisidya ez'enjawulo ekyokubiri okakasa nti ddala w'ogenda okunaabira akaseera k'okunaaba omusaayi guno guweddeyo kubanga embeera eno etera nnyo okujja kuwakya era ne babuuza ebibuuzo namaze okunaaba naye ndaba embeera ate endala namaze okunaaba naye nsaala ate agezo ojjawo eti ne ndabayo amatondo ekyo kiba ku nsonga bbiri esookera ddala enaaba embi kati nga tugambye nti omukyala ali wa nifaasi olubuto n'alunyigaenyigemuuko n'ekigoye ekibuguma oluusi bw'otalunyiga ng'olujja bw'oti olunywa caayi nga gusaanuuka ogera okulaba ogulaba so olina okuba omwegendereza n'okumalayo procedures nga bwe zikusomesebwa wa barakallahu fikum n'ekirala kwe kubeera nga omukyala amanya nti bw'aba mu nsonga avunaanwako okukola emirimu ibadaati ez'enjawulo okujjako ziri ennya zitwogeddeko ndowooza n'eyokutaana eriko endabayo abamanyi ennene ey'enjawulo okusoma Qurʼān naye ebisigadde omukyala ali mu nsonga zino ez'emirundi ebiri abikola kyalo abiirira ddala nga oba afudde kwa saagenda mu nsonga zino teri kukola kwa zikaari teri emirimu egisigadde mwannyinaze munnange oteekwa kugikola omuggyeko egyenda gye twogeddeko egijja obutereevu esswala kusiiba kwetoola Kaʿbah n'okubeera mu nsonga z'obufumbo na guno ogwokutaano oguliko endaba z'abamanyi ez'enjawulo okusoma Qurʼān kakati emirimu esigadde nga okukola zikaari okukola zikaari okuleeta zikaari ez'enjawulo okusoma ebisomebwa mu bifo ebyenjawulo edduwa ez'enjawulo mu bifo ebyenjawulo ebyo byonna bikuvunaanwako ng'omuntu omulala yenna ne mu mbeera endala era okubeera nga omukyala ono agenda mu maaso n'okusinza Allah we mu budde obw'ekiro agenda mu maaso n'okusinza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga mwe muli okubeera nga bw'asituka ekiro abeera nga asaba Allah we atendereza Allah we kwetwasituka ekiro abadde musaazi wa layiri bw'agenda mu haidhi ebyo n'abivaako la situka osabe situka otendereze Allah okujjako ekyo kibiri ekusaala kw'okuba oleka kubanga kw'okuba kwakuggibwako wa barakallahu fikum wa jazaakum llahu khayra tujja kwongerezaawo okubeera nga tugaziya ku nsonga ezo ebbiri insha allahu tabaraka wa ta'ala kakati enaaba ezisigadde omuli olunaaba olw'ejjuma ebitabo ebimu biteeka mu wajib naaba olw'ejjuma ebitabo ebimu ojja bisanga ng'abamanyi bagamba nti wajibun olw'ekigambo ky'omubaka muhammadi saa sallam kyagamba nti ghusulu yaumu ljumaa wajibun ala kulli mukhtalim okunaaba kunaku olw'ejjuma kyatteeka ku muntu yenna omukulu
yani atuse mumbera zokubera nomchara mukhtalim yani yeroterira omuntu omukuru kakati abamu abagamba ati abunabo lwa sunna bujulisiwe buli alaga ati lwa faradha abo nuru naba ruwo muntu nga azise omukafiri na ruwo lwa sunna alabagamba lwa faradha ne babera nuru nabo lala lwa faradha twayogeddeko ye muntu nga asilamuse abadde si muslim na asilamu kateko kunaba then nokunazo mufu insha Allah subhanahu wa ta'ala innabe zozonna zifanagana nokunaba janaba ngojeko haidhu nennifasi byo byawukanamu naye okunazo mufu okunaba kwa muslim mpya okunaba kwa juma nezile za sunna zonno okunaba kwa idi okunaba kwa muntu anazizo mufu okunaba kwa muntu akoze hijama jama kwa chuping mtu wa marukula chuping yonzija njabe yyo na ye anabo mubiri onabe zonna obanga anaba janaba inaba yemu enja ulo ewa kunia ngabu ula banti insala ya subuhi yemu ne kabri ya subuhi yemu insala ya tahiyatu masjidi yemu insala ya baadia ne kabri ya yemu tuwa ula nia wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairan tujja kumawo tujja kujja natira ni omutemwa omulemo gwa fogu sembayo ku kigambo kya tahara mbufunze atayammum insha Allah subhanahu wa ta'ala barakallahu fikum wajazakum al khair subhanak allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.